okimanyi bulungi nti wakwata omukazi n'omusabika leesu n'omutwale wa president n'omugamba mbu nno ono omukazi mukazi wa Bobi Wine owookubiri amuyinamu n'abaana basatu ne mwefulukutire ebigambo ne mulimba simanyi agenda kulya president Bobi Wine bomu ze baagala otega abaliyekera bakolagana nabo kumbe olimba mwayole biliyoni nga mutwala mbu simanya omukazi agenda awo abayekera basobole okwogera simanya bye bakola n'oli esente ng'ate gwe wennyini ozimulyako omukazi yaddayo akaaba n'ayogera amazima nti byabadde bipange okimanyi ekyakummisa obwa komishona sipiika oyo n'omugenzi olanya bayagalako bbukuwa kimanyi bulungi abaana b'opposition abaana b'ensuukakyuka mwagala nnyo entalo naddala bwe mulaba abantu nga mulina oludda lwe mutali lusanyufu nalwo nga lulina alumeggana nalwo mwanguwa okudda ku ludda luli olumeggana n'oyo gwe mutaagala musobole okubanga mukuba naye mbadde njagala kubasaba nti olutalo luno olutandise okutandika olw'endorsement ya sipiika wa paalamenti mwandibadde mu luwaamu obudde mbadde nsaba munna mufune ka soda ne ka popcorn mufune we mutuula kubanga ebintu gye biraga abantu bano gye bakoma okunyiiga bagenda kufyuminga we banaakoma okufyuminga ebyama byandivaayo eyo oyakajja essaawa zino abadde mubaka omulonde ow'ekibuga ky'e Masaka Justin na Mere era ng'ebigambo mu vidiyo byabadde awerekereza Honorable Daudi Kabanda Ssaabawandiisi w'ekisinde kya Piraawo bakimumanyi nga PLU weetaaga kusirika busirisi naddala gwe omwana ow'enkyukakyuka ng'olina ebibuuzo ebyo maze ebbanga ddene nnyo ng'obuuza wandimaliriza ofunye ansa osanga ansa ezo zinaakuyamba maybe bw'onaaddayo mu kkooti kinaakuyamba okuwolereza munnooyo eyasibwa nga kigambibwa nti nno yali alina enteekateeka z'okulya mu nsi olukwe kinaakuyamba maybe okuddamu ebibuuzo ebimu nga nti omukulembeze badde bakugamba nti struggle yadda mu kwebaka ku bawala bw'owuliriza obulungi ebigambo bya Justin Nammeere byawanzeeko akawungeeza k'olunaku olwaleero alina ensonga gy'akoonyeeko mbu once upon a time waliwo omukyala eyayambazibwa ekigoye n'atwalibwa mu State House nga omukazi akikijja n'agamba Kyagulanyi yafunisa obuto netandabirira katandika butandisi kyenjagala okukusaba olutalo luno bambi toluyingiramu naye ate tolwewera lubeeremu omulundi guno sooka olinda okugamba nti diversion kubanga kyandibanga omwoyo guno ogwani agwanidde okufuka sipiika wa paalamenti omutuufu gwandisajjula ebyama naye nga byonna tugenda mu maaso okuba nga tubyogera lw'olutalo olwani agwanidde okufuna endorsement ya sipiika wa paalamenti lukyagenda mu maaso oluvannyuma lwa Kabanda okuvaayo n'agamba nti ntumiddwa bassibo ne bannyabo okusobola okubeera nga ate enjungulula byonna ebyasooka bwe twali tugambira nti nno ng'ekibiina kya PLU tuwadde obuwagizi bwaffe eri Anita Amongo ka sipiika wa paalamenti aliko ssaako n'omumyuka Thomas Tayebwa era ffenna amaaso tugoolekeze nakasero tulinda omukulembeze w'eggwanga Dr. Museveni waanaasonga ffenna we tujja okusonga. I, Anita Annette Among, swear in the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Okulayira kutandise mu butongole olunaku olwaleero era kitegeeza nti kiri kye nagambyeko ekyasoose ekyota lwa sipiika bwe tunaamalirayo wiiki eno nga baka bonna baweddeyo awo ate endigito entuufu wegenda okutandikira firimu etandika butandisi ani agenda okubeera sipiika wa paalamenti addako oluvannyuma lwa paalamenti eno okutandika okulayizibwa.
Imagine Comedy Store back to Sakode 10th year anniversary with Diamond Platnumz. I'm so happy. Yes, Diamond Platnumz from Tanzania will also feature the band from Kigali, Rwanda, Eric Omondi, Kenya, Raymond Namakula, Spice Diana, Cindy Sanyu, Lydia Jasmine, Big Jamaica, Winnie Waji, John Black, Anon, Kabako, Laika, Gloria Bugi, Catalayan Kando, Comedians, MC Mariachi, Amoti, Salvador, Madrat Chico, Maulana Drain, Chichampa Mire, Bisonto, Shequina Neva, Raj Kabija, Sami and Shawa, Myriad, Bobby Brown and Nilo Nilo. The 10th anniversary of Comedy Store on Friday, June 5th at Lugogo Cricket Over. Gets open at 2 p.m. Buy tickets now at ticketsasa.com. Sponsored by nkwaniriza ku Seimo official yonna gy'osinzira okubanga ate otulaba ne tukwebaza okubeera nga ate otwegasseeko. Liking a video eno kijja giyambako okugyongera obulamu okutambula ate etuuke eyo gyetandituuse. Commenting nga kituyambako okumanya kiki ky'olowooza ku video gye tuba tukoze. Ata subscribing nga please kindly subscribe, kituyambako okutwongera amaanyi n'omuwendo gw'abantu okubanga ate guwera wano. Oluchano neyongera ddala okubeera nga ate ekula. Tuyingiddewo ate okwongera okuba nga tukuba toki mu bintu ebyenjawulo ebitambula naddala mu kaseera kano ke tulimu ng'ebyobufuzi by'eggwanga lino Uganda bikyagenda mu maaso okubeera nga ate bikyuka buli kaseera, buli ssaawa waliwo ekipya ekiba kigenda mu maaso. Bintu byonna bwe binaatereerera tomanya gwe eyasaba essaala y'osanga Katonda ajja kubanga alina kyazzeemu oba ojja kubanga okkiriza nti gwe Katonda essaala zo yagaana okuziwulira abo b'oyita abalabe bo ali ku ludda lwabwe. Naye nga sinnatandika jjukiriza nkujjukize ate Haji Kaziwe Kapo ennaku z'omwezi 12 June agenda kubeera awo ku Front Page Hotel e Namasuba. Mujje tumuwagire Haji Kaziwe Kapo mumanyi waffe wa ku kyalo kuno bambi mujje mumubeererewo sebaavuga share mitwale 2 mitwale 5 tebo ya bukadde 2 mbasabye tubeerewo. Kale bannaffe aba African Canadian Foundation bantumye nkusabe okusobola okubeera nga ate weetaba mu conference eno eri ku substance abuse, suicide and mental resilience, endwadde z'obwongo, obuzibu bw'obwongo. Oyinza okuba oli counselor, jangu tukuyambe okumanya engeri gy'osobola okubanga ate okwatamu okusoomoozebwa okuli mu bantu okwenjawulo, ebiragalalagala bingi, ebizibu by'emitwe bingi. Kakati bw'oba ng'oli kansala ng'oli eyo eno mukisa gw'olina. Ennaku z'omwezi nga 11 mpaka ennaku z'omwezi 12 tugenda kubeera Canada, Toronto. Kakati bw'oyagala okugendako e Canada ng'oyita mu conference eno, invitation twatandise dda okuzigaba. Jangu tukiri ku namba za visa zisimu tukuwe invitation tusobole okuyita mu process y'okuprocessinga okufuna visa ng'obudde bukyali. Naye nkiramu okujjukiza nti namba zawa ku screen ezo z'oba okubako zokka. Waliya plus 647 plus 437 951 ne plus 4 nesembyayo 174 pozi ne Uganda esembyayo 8. Enamba ezo z'oba okozesa zokka okusobola okubeera nga ate otuukirira abakulu bano bakuyambeko. Kale mbaaniriza ebintu bingi ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda era nga abagoberezi b'ebitambula mu ggwanga erya Uganda amaaso kati ssaawa zino mabugule. Naye nga twakamaliriza okulayira kw'omukulembeze w'eggwanga of course ekiddako ate essiga because jjukira omukulembeze w'eggwanga ali mu ssiga erya executive. Kakati essiga eryokusatu mu kutambuza eggwanga essiga erya legislature oba parliament nalyo liba lirina okulayizibwa okusobola okubeera nga ate emirimu gitambula bulungi. Era ndoza embasi erabidde ndoza kirimu article ya 8 mu nnyaka tundutundu ndoza kaakuna era nga eyo erambika nti nno ababaka abalonde bakulayira nga tebannatuula ate mu parliament okusobola okubeera nga ate bateesa. So enteekateeka eyo bwetwogera etandise era nga bwe mukimanyi nti nno mubaka wa parliament ekibiina kya NRM kyekisingamu ababaka ku babaka abalondebwa 5 obutereevu ekibiina kya NRM kirinako ababaka abasoba mu 3 naye mu ababaka nga 305 babaka abalondebwa butereevu ababaka abali mu 140
balondebwa 45 balondebwa okuva mu districts ez'enjawulo. Actually baba 355 bano babeera 145 kwe kukola ababaka 5 abalondebwa okujja mu parliament okugatta ne bali aba special interest groups ndoza amagye galinako 9 then abavubuka ne bafunako abaliko obulimu ne bafunako n'abakozi ne bafunako kwe kukola ababaka 5 abatula mu parliament ey'eggwanga. Kakati onako olwaleero batandikidde mu alphabetical order era ababaka ab'enjawulo naddala kuva mu mambuka eyo no kuva mu Western Uganda ne ebitundu ebiri side ezeeyo be basinze okulabikira mu kulayira kw'olunaku olwaleero ate era ababaka okuva mu kibiina kya NRM era nabo oyinza gamba nti beefuze olunaku wabula abannafu aba FDC omubaka omukyala ow'Essoloti Anna Ebaju namulabyeko yalayidde saako n'ababaka abamu okuva mu kibiina kya National Unity Platform. Actually mubaka mu kibiina kya National Unity Platform betulabeeko abalayidde tulabeeko omukyala Betty Nambozi bakireke mubaka wa Mukono Municipality, tulabeeko omubaka omukyala owa Mukono District ate Amaniyo Shira Draville naye alayidde. Awo ne tugenda Bugiri omubaka ndooza w'Ebukooli North amanyiddwa nga ayagala ki naye asobodde okubeera nga ate alayira ne Dr. Batua oyo ng'ava mu Jinja naye asobodde okubeera nga ate akuba ebirayiro bye. Awo ne tugenda Buyikwe South omukulu amanyiddwa nga Kanaabi Jime oyo nga ye yawangula Dr. Lulume Bayiga naye n'akuba ebirayiro bye olunaku olwaleero. Ayagalachi Jamal Bakireke Namboze Betty Batua Timothy Lusala swear in the name of Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect and defend the Constitution of Uganda, so help me Allah. I Bakireke Namboze Betty swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as the law established. so help me God. So help me God. so help me God. So enteekateeka bwetyo bwetambudde okulayiza bakaba parliament ate bwe kutambudde n'olunaku olw'enkya tugenda kulaba okulayiza kabaka ba parliament then n'olunaku olwokutaano ate okulayiza bakaba parliament bwe kujja okuba nga ate kufundikirwa olwo parliament eyawamu enaaba emaze okuba nga ate erayira esobole okubeera nga ate etuula mu kisaawe Kololo okusobola okuba nga ate balonda speaker wa parliament saako n'omukubiriza. Mpozi mu kulayira kwa parliament okw'olunaku olwaleero wabaddeyo cases 2 nga case emu ebadde ya General Moses Ali abadde talina busobozi kusobola kubanga ate atuuka wali walayirira era bw'ati alayidde maaso gwa clerk wa parliament mu chambers okugatta n'omubaka omu alina obuzibu ku kugulu nga naye abadde tasobola kuyimirira naye alayidde mu chambers ate eza parliament mu maaso ga clerk wa parliament era obubaka obwo ne butegeezebwa parliament nga n'ababaka abo bwe babadde basobodde okuba nga ate bagenda mu maaso okubeera nga ate bakuba ebirayiro byabwe era ebifaananyi bye bisobodde okubeera nga ate bisindikibwa okulaga enteekateeka nga bwe zitambudde olunaku olwaleero. Kakati tugenze okujja mu kulayira olunaku olwaleero ng'olunaku olw'ejjo twasuzizza eggulu eggulu lye twasuzizza omubaka w'e Kasambya era nga wali omu kwabo abalayidde omukulu Daudi Kabanda era ng'oyo mu nteekateeka ne mu rankings z'ekisinde kya Piraawo akola nga ssaabawandiisi. Yavuddeyo n'afulumya ekiwandiiko era nga mu kiwandiiko ekyo yabadde ajungulula ebyali bitegeezeddwa ng'ekibiina kya Piraawo oba ng'ekisinde kya Piraawo bwe kyali kisazeewo okwendoosinga Anita Among saako ne Thomas Tayebwa. Kasooka nkujjukizeeko katono ebintu nga bwe byatambudde olunaku lwe. General Muhoozi Kainerugaba azeemu okulungamya
bupya nti Patriotic League of Uganda nga bwe yali esazeewo nti Right Honorable Aneta Among ne Right Honorable Thomas Tayewa ku bifo byabwe ekyowa speaker oba omukubiriza w'olukiiko n'omumyuka we ensonga eyo nga PLU egisazizaamu era tekikyalinga bwe kyali. Ensonga eyokubiri, obukulembeze bwa Patriotic League of Uganda bukubiriza abaka ba parliament bonna kulindirira bulindaala mu kaseera akatali kawala ba candidates ababiri President Yoweri Kaguta Museveni bagenda okubawa era General Muhoozi Kainerugaba n'abasaba nti abo be babawagira. Eyokusatu, fenga aba Patriotic League of Uganda tugoberera era tuteeka mu nkola okuwabulwa okuva eri chairman waffe General Muhoozi Kainerugaba ekiseera kyonna. Eyokusatu, fenga aba Patriotic League of Uganda tugoberera era tuteeka mu nkola okuwabulwa okuva eri chairman waffe General Muhoozi Kainerugaba ekiseera kyonna. Tugoberera era tuteeka mu nkola okuwabulwa okuva Meet our passionate creator, ready to bring ideas to life at Truth Design Academy. From mastering graphic design to creating stunning visuals, this is where creativity begins. But design is just the start. Lights, camera, action. Exploring the world of filmmaking is just as exciting. With hands-on experience, every challenge turns into a learning opportunity and success is just a step away. At Truth Design Academy, we offer courses in graphic design, film production, digital marketing, website design, 3D animation, and photography, including drone technology. Your creative journey starts here. Enroll today and turn your passion into a profession. So bwatyo ate Ssabawandiisi wa PLU bwe yavuddeyo n'agenda maaso kubeera ng'ataatangaza. Kaakati katono nnyo mu byafaayo, sipiika wa paalamenti oyo Aneta Among ng'ajja mu kifo kye eky'obwa sipiika alina abantu abaali bali nnyo ku lusegere lwe, era mu abo osobola okwogera ku Honorable Brandon Kintu abadde mubaka w'e Kagoma oyo abamubbye akalulu, twalabako omukulu amanyiddwa nga Panado, mubaka wa Iganga municipality naye bamukubya akalulu, Honorable Kabanda oyo y'omu kwabo boyinza okulowooza nti nno baali bakido nnyo ne speaker wa parliament oba ntegeera nga bamutambulirako nnyo. Kaakati wadde nga Honorable Kabanda ajuliza nti nze bye nasomye byantumiddwa butumibwa, waliwo ekibinja ky'abantu ekirowooza nti oba Honorable Kabanda byakola yeetuma bwetumi, oba Honorable Kabanda alina omuzannyo gwagezaako okuzannya. Abalala balina ekirowoozo ekigamba nti kale ne bwe biba bituufu lwaki ggwe wandibadde obisoma, gwe wandibadde okola gumu gwa kuyamba kuwabula maybe mukamaawo n'atasobola kukola kusalawo kufaanaganako bwe kutyo. Olunaku olw'eggulo era twalabyeko obufubo obw'enjawulo obutalina bigambo byatuka naye nga bw'ogattagatta embeera n'obwamu obwabadde bukasukibwa ng'oyinza okulowooza nti okusinziira ku kirangiriro ekyabadde kikoleddwa Kabanda osanga bano baali bagezaako kukasuka bigambo eri CDF n'omukulembeze w'eggwanga. Mu kutandika kantandike ne Speaker Parliament Aneta Among. Ku mukolo gw'okulayiza omukulembeze w'eggwanga we gwawedde yalabiddwako ng'agenda ewali CDF okubaako obugambo bwa musonseka. Wabula bw'ogenda mu photographic interpretation
olabanga speaker wa parliament ebigamba asonseka bingi naye nga CDF ate gwannyonnyola addamu kimu bibiri nga bwasirika ate nga alaganga atali moved. Era mu interpretation yabone bagamba nti omukulu nga yalabisenga yabadde ebimugambibwa atabitwala nga yabadde awuuna nnyo okusinga bwe yabadde addamu ate nga yabadde ayogera naye yabadde ayogera nnyo. Ebyo byonna photographic interpretation naye tosobola kubeera conclusive ku bigambo kubanga ekyamazima audio teriiwo. Bwe twavudde awo ne tugenda emunyonyo waliwo akabaga akabaddeyo nga bannaffe ab'ekibiina kya NRM beeyozaayoza oluvannyuma lw'okulayira. Era deputy speaker Tayebwa naye alabibwako ng'alina omugambo gw'apokera president apokera omugambo era president nga walinganga bwamulaga nti mbimanyi ebyo bireke tujja byandolinga. Ebyo byonna byabaddewo mu lunaku lwaggulo okutuula obufuufufu mu kampu ez'enjalo okubyagenda mu maaso. Abantu bagenda mu maaso okubuuza bagamba ekintu ekirabika ng'ekyali kiwedde all over the sudden what could be the problem? Yandibanga eno Rolls Royce gye najjalo ne mbategeezaako nti Rolls Royce kulina ni mwaka 2025 yandibanga yaleese ebizibu. Waliwo ogattagatta ebintu ebyo n'ogenda n'obigatta ne tweets za CDF byonna byongera okutabula. CDF yavaayo emabega n'agamba nti nze maze emyaka 5 nga ndi mutabani wa Yoweri Kaguta Museveni ne Rolls Royce sigituulangamu. Abantu ne bongera okugattagatta nga bagamba oba obuzibu bwavudde ku mmotoka. N'ebintu ebifaanaganako bino. Kakati omudomo ne gubeeraawo wabula. Now it turns out nti ku kampu ya speaker Anita Among wandibanga waliyo abatandise okukuba ebituli mu kirangiriro ekyakoleddwa omukulu Daudi Kabanda. Abamu balabika batandise okulowooza nti yandibanga Daudi Kabanda akozesa erinnya ya CDF okusobola okubanga ataatuukiriza ebiruubirirwa bye. Era nga n'abamu naddala omubaka omulondo w'e Masaka Justin Nammeera alumiriza nti Kabanda yandibanga alina akasendekero ayagala okusika mu sipiika ndowooza mu nsawo ne mugendamu omusota. Kakati bino byandibanga bigenda mu maaso okubanga bikolebwa okwongera okunyeenya sheki Damango Tree okulaba kiki ekiyinza okuvaayo. Era bw'atyo nga bw'atanyigirwa mu ttooke nga ne lumu tesobola munyigira mu Justin Nammeera Ensoboga avuddeyo n'akumira omukulu Daudi Kabanda live n'amugamba oli mubbi tetukutya ebyo wayogedde bigambo byo gye n'omuhoozi tabiinaako kakwate ate toddamu kumanyiira babaka b'NRM. Wakati mu bigambo ebyo mwanokoledde ne ku bumu obufere Honorable Daudi Kabanda mbu bwe yakola omwali n'okufera omukazi ow'olubuto amutwalire mukulembeze w'eggwanga nti olubuto lwakyagulayo. Ebintu bigenda mu maaso mu ggwanga nga byandiba bingi. Tulina one Justin Nammeere ne Honorable Daudi Kabanda. Kasooke tulabe. Ffe tulinga abatendesi ba ttiimu kasita bakugamba nti mukadde wange ofunye yinjale. Omutendesi n'agamba nti ofunye yinjale tolemerayo. Awo mwawe bafunye yinjale awo. Ya baakulaba nti ofunye yinjale ate bw'olemerayo n'okugula okwokubiri nakukuyinza okufuna yinjale. Kabanda toddamu kumanyira babaka ba parliament aba NRM. Toddangamu kutumanyiira okutuuka ku ekyo gwe ssebo. Nze mubakutya siriimu. Ate banabadde bamixinga nti oli mukwano gwo tomulidde emulu kwe basiru. Ebintu ebiri official tobigatta na mukwano. Ne bwe yandibadde speaker Anita Among nga president amuwadde ekiwandiiko nti Kabanda mugobe mu parliament. Mbadde nfuluma alinya na boda balaba akeereye mu communication from the chair ngaga nti fuluma. Oli mulungi nnyo mu buzannyo bwa blackmail. Kwonaganya amaofiisi byoluddemu okuva nga mukyeyita abavubuka mu youth politics. Mubeera mwoyo katemba atali musasulire ku blackmailing abantu kuzunza lugambo. Speaker koledde ebintu bingi
oyawudde abantu bangi ku mukyalo oyo Nalongo Triple A. Bw'owaayira kino bw'omuteeka mu fiya bw'okola ki bw'omwawula abaana bonna abaali abalungi ba Honorable Brandon abakola nga PR y'omukyalo oyo abantu ne bamanya ebintu ebirungi byakola bonna wabamwawulako. Oli mubaka nze ndi mubaka natusiza obubaka kati nze munvunaana musango ki bannange era ngenda wa speaker kati essaawa eno tugenda kulya kyamisana onalabika otya maaso nti ndabika ntya omunanfuusinga gwe kati bwe bandi mutumye n'akola atya nange kye nakoze mukadde wange oyo kyakaali wuwo ebyo si bya General MK blackmail z'okoze ku babaka ba parliament mu linnya lya MK ensi n'ezimanya bakomako omuliro otiisatiisa ababaka gwe tebajja kulangirira gwe tebajja kukola bwe bati General MK kino ng'obayoolako ssente. Sooka otubuulire omusimbi gwe mwakuŋŋaanyiza wano juzi mu misinde gye mwayisejja General MK n'atalabikako. Sooka otubuulire ezo ssente mwazitadde luddawo. Tuwe ku vidiyo z'abanaku nga mubawa obuyambi mwagamba za kuyamba banaku. Lwaki si kye wasookeddeko? Mu mpisa ennungi era ennono za accountability otusookera ku kye weetuma. Kuba kino ekyendosimenti teri yakikutuma naye kiri gwe wakyetuma nga tonnajjangu obumbujja otubuulira simanyi endosimenti. Ekisooka simanyi lwaki naye Andrew Mwenda wankoze bubi. Gwe spokesperson wa PRU ate watumye Dika Banda okwogerera amabaluwa gammwe. Nze Andrew Mwenda nkumanyi ng'omusajja omwogezi ndi follower we by the way nina obutabo wano bulinga 100 oba bumeka zizino Independent magazine nina nezedda teri Independent magazine kumpi efuluma paka joya abalamu wavira nga tokyabifulumya nze nesigisomye ebya Andrew Mwenda naye newuunyiza nnyo ebbaluwa yammwe erimu amatankane g'oluzungu ate they endorsed ate ate chairman guided ate endorsement ne guidance bintu byanjawulo. Era obadde ng'okubira n'abayambi b'essimu ng'obagamba speaker agayadde ate ssente mawa mutwala kumba oli gwamu equipinga naye ng'emmotoka gy'ovuga ya parliament red number plate. Speaker yagezaako n'okuwoobwa commissioner. President Museveni n'agamba oyo Kabanda tayinza kukulembera yadde abantu ababiri. Okimanyi bulungi nti wakwata omukazi n'omusabika leesu n'omutwale wa president n'omugamba mbuno ono mukazi wa Bobi Wine owokubiri amuyinamu n'abaana basatu. Ne mwefulukutire ebigambo ne mulimba simanyi agenda kulya president Bobi Wine bomu ze baagala otega abali yeekera baakolagana nabo kumba olimba mwayoola biliyoni nga mutwala mbu simanya omukazi agenda awo abayeekera basobole okwogera simanya bye bakola n'oli esente ng'ate gwe wennyini ozimulyako. Omukazi yaddayo akaaba n'ayogera amazima nti byabadde bipange. Okimanyi ekyakummisa obwa commissioner speaker oyo n'omugenzi olanya baayagalako bbukuwa seeke ya NRM negaana okuwenda osinga gwanyumya endorsement kabulaŋŋane. Kaakati ebigambo bya Justin Nammeere birimu ensonga ez'enjawulo. Ekisooka ani ayinza okuba nga atiipinga ku bano okubategeeza nti ebyalangiriddwa Ssaabawandiisi wa PRU bibye ng'omuntu. Ekyokubiri akulira ekibiina kya PRU General Muhoozi Kainerugaba omu ku bantu abali ku mutimbagano era nga buli kimu kigenda ku maaso abaakimanyi. Kabanda singa avaayo n'ateekayo obubaka obufaanaganako bwe butyo CDF n'asirika katugambe nti yeetumye, what does it imply? Akiwagira ekyo kibuuzo ky'osobola okwebuuza ng'oli mu kutunuulira ensonga zino. Oba kampu ya sipiika etegedde nti mu maaso awo waliwo olutalo lwetaaga okulwana era nga wandibanga waliwo asazeewo abambale nabo ne bagamba nti ffe tetujja kwambala kubanga gwe okyagaanya okuvaayo okutweŋŋanga butereevu. Kakati katukube bano bootuma bw'onaawulira nga tumaze okukuba bootuma nga gw'ovaayo
kubanga nayo approach mu lutalo gyeri waliwo approach nti ono bakutumidde tobakwatako lumba abatumye eya approach gyeri ne waliwo approach eya gwe sindika buli kabwako kosindika tukuba bwe buggwayo mu ttale nga weetuukira nga nawe tukuwa bw'otunuulira olunaku olwaliro sipiika palamenti bw'abadde agenda okulayizibwa ogenda kulaba nga a section of member of parliaments ababaddewo awo bawaliriziddwa n'okuvaayo mu tenti gye babadde batudde ne bagenda ku tenti y'Amongo okusobola okubeera nga ate bamwaniriza ebyo biri mu kakiripu k'ensembi ey'okuweereza obalaba nga babaddewo actually okulayira kwa Amongo kwawukanyeeko n'okulayira kw'abalala oyinza okugamba nti alayiridde mu Kkombo sipiika agassa ababaka babadde nga 5 oba bataba 6 omulundi gumu okusobola okuba nga tebajja okulayira ndoozi ekifaananyi okirabye kubabako kubaddeko Dan Kimosho kubaddeko Hashim Magogo omwami we kubaddeko abakyala nga 2 ne sipiika palamenti takwomutadde n'atakoma okwo n'abaako n'ababaka ababadde bazze okulayira bawerekeddeko bwe tugenda mu what we see Speaker wa Parliament bw'otunuulira reception abaka Parliament gye bamuwa naddala aba NRM, there is a certain group that believes in her. Now, bw'atandika okusensinga nti kyandibanga there are other options batandise okulowoozaako kubanga ntandise okulaba nga batandise okubringing up erinnya ly'omubaka amanyiddwa nga Jacob Oboth. Wemasirairi aliko na Anthony General oyo. Erinnya libadde litandise okuleetebwa. Kitegeeza nti ne ttiimu ya Anita Amongo eba etandika okugenda ku pulaani B kubanga pulaani A ekyalina omukisa gw'okusoboka naye ate ekyasobola okugaana kubanga gye twatandikira Seeke yali emaze okukwanga ekola okusalawo kwayo n'egamba nti bannange katuyitayininge bano. Pulezidenti w'eggwanga n'avaayo n'agamba nti yes Seeke yali ekkiriza naye tusobola okukiriviewinga. Ne tuvaawo CDF n'avaayo n'awa endorsement ate namala n'agikansolinga wadde nga kampu ya speaker bakiwakanya. Kakati kiyinza okubeera ekizibu Speaker wa Parliament ng'amaze okutuulako mu ntebe eyo ng'amanyi n'obuwoomu bwayo okumala gakiivinga up kubanga a section of his party egambye tukuggyeko endorsement. Ekyokubiri waliwo ekibuuzo abayitibwa ababaka ba PLU bawera 3 nga Kabanda bw'agamba. Kubanga lwaba bakabukkiriza nti abo ekyamazima bagenze mu Parliament olw'ensonga nti PLU yabayiiriddewo omubiri. Naye ate waliwo ababaka ba Parliament abaalabanga essaawa zino ekiriko PLU ne bagoberera naye ng'ate PLU mu kuyita mu kwayo okugenda mu Parliament tebayinaako mukono. Era nga kiyinza okubeera ekizibu okumala gawuliriza oda ya omukulu ono singa aba ayogedde. Ekyo wokissa ku mabbali. Ekyokubiri, oluvannyuma lw'abantu bonna abaali beetoodde Speaker Anita Amongo bonna okukubwa akalulu okwo kw'otadde aba NRM n'aba opposition, Justin Nammere alabye nga guno mukisa okuziba gaapu eyo. Era ojja kwetegereza nti buli wamu Speaker w'agenda ojja kulabawo omukyalo ono Justin Nammere. Y'omu ku babaka abagambye nti Speaker ngwa naawe bwe tuba kwambuka twambuka naawe. Kati akayinza okusembayo kiki ekiyinza okuddako singa ebigambo nga Nammere bw'abyogedde bikakasa nti kyali mu recommendation ya CDF kiyinza kulekawa Justin Nammere. Abamu kubasinga okumanya n'okugobera CDF bagamba nti musajja mulungi singa oba togoyinze against eyo kyayagala. Omuntu ayinza okubuuza nti okay wadde nga space weeri
ey'okugezaako okubikka gaapu eyo eyabadde beetoolodde sipiika Nammere ye muntu omutuufu mu kaseera ng'akyalina n'emisango mu kkooti okuvaayo okwambalagana ne kampu ya PLU abantu abamu gye balowooza nti eyinza okuba erina n'ekiwayi oba erina n'ettundutundu mu kutambuza eggwanga lino. Ebyo nnyinza kuba nga ate mbikulekera okwongera okubeera nga ate obitunulamu. Now okumaliriza okwogera kwa Justin Nammere, Nammere alina ekintu kyakoonyeeko. Emirundi mingi biwuliddwa ng'ofuna amaloboozi ag'enjawulo agagamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yatunda struggle, Robert Kyagulanyi Ssentamu baamuwa ssente aleme kwekalakaasa, Robert Kyagulanyi Ssentamu babi simanyi agenda mu State House. We've heard of those stories. Abamu ne bazibayinga nga bwe ziri, abamu ne baziwakanya. Naye revelation ya Nammere ekusiigira ekifaananyi nti Kyagulanyi yayinza okuba nga essaazi nali mu ggwanga ery'omu Amerika naye nga waliwo fotokopi yali egenzeeko ne mu State House n'esisinkana omukulembeze w'eggwanga. Tuyinza okuba tuli awo nga babi ali awo yalowooza nti tasisinkana ku mukulembeze w'eggwanga nga waliwo omukyala yali atwaliddwako omukulembeze w'eggwanga ne bamugamba wuno omukyala Kyagulanyi mutume ky'oyagala ajja kukikukolera. Kubanga ebyo byo tubiwuliddeko nti mu byobufuzi mulimu bayita abasuubuzi. Abaladdiru n'amanya nti no kakati gwe hot cake n'agamba nti oyita nkutwale w'omukulembeze w'eggwanga, bwe mugende w'omukulembeze w'eggwanga bwe bayisa akawumbe ne bakakuwa ng'akutemerayo ebina nga yasigaza olukaaga. We've had such businesses. Kyenva nkugambe nti gwe omuwagizi w'enkyukakyuka olutalo luno wadde ng'oyinza okuba olinamu interest kubanga ku balwanagano olinako gw'otayagala, sooka oluleke. Temubayingiramu baleke beekube basobole okwasa ebyama. Kubanga osanga ebyama ebyo binagenda mu maaso okubeera nga ate byatika, osanga kinaabaako comrade wo gwe kitaasa. Osanga tunaabeera awo banagenda mu maaso okubeera nga ate beekuba. Osanga bali mu kkomero olwa parade ezimenya amateeka awo tunaabaawo obujulizi obumala okwatika. Tomanya comrade wo n'ava mu kkomera. Wabula sipiika wa palamenti bw'amaliriza okulayira alina obubaka bw'atuwadde. We must protect Kisanya no sleep. We must be able to work for Wananchi, work for humanity outside there, and concentrate on what affects the local person. Right, Honorable, how would you describe the 12th Parliament as we close it, going in 11. As we go for the 12th? 11th Parliament has been a very good Parliament. We've done a lot of work. And I can tell you, it is one of the most remarkable parliaments that we have had in the history of parliaments. Right, Honorable, I think I can speak about the speakership race. Not for now. So, ebyo bwe bityo bibiri tujja kwongera okuba nga ate tulindirira okulaba biki ebigenda okuddako. Honorable Kabanda ali omu ku bantu abatasirika era ndowooza nti mu maaso awo mulinde olutalo lw'ebigambo wakati wa Honorable Kabanda saako ne Honorable Justin Nammere. Ne Nammere tumumanyi nga omuntu atasirika. Kakati gwe ky'oba okola gwe bitakwatako, sirika, gula data, weekweke mu nzikiza kuba banaamanya nti mubigoberera bayinza obivaako ate nga muyinza okubyetaaga okubiwulira. Kale awo nno njagala kufundikirawo olunaku olw'ejjo mu kulayira omukuumi wa Salva Kiir Mayardit yalabiddwako nga ekkooti eyulise. Abantu ne basigala nga batakula mitwe nga bagamba ate kkooti y'omusajja ani agiyuzizza eyulise biki. Wadde nga wakati nga omukulu Salva Kiir atuuka walabiseewo engeri y'obutakkaanya wakati wa security eya SFC saako n'abasirikale abakuuma president wa South Sudan. One of my engagements zenkola nade ku show nategeezezza nti nno scaffolds zino ezibeerawo wakati w'abakuumi b'abakulembeze b'eggwanga ku mikolo nga gino za bulijjo zitera okubeerawo. Era abajjukira ebyafaayo mujjukire batugambako nti Gaddafi yajja ku kisaawe Entebbe mbu
abasirikale ba Gaddafi ne bateeka nnyala abasirikale abakuuma president wa Uganda. I'm not sure about that. Netwabiwulirako. Tuwuliddeko emirundi mingi abasirikale ba president azze ne baagala okusalako security okugiwamba. Lwansonga nti buli musirikale akuuma omukulembeze alina okumakinga sure nti principal we ali safe. Naye tetwategedde bino byonna gye byavudde. Okusinziira ku kavidiyo akamazze ne kazuulibwa akawungeza k'olunaku olw'ekizuuliddwa nti abakulu bano nga tebannatuuka ku kisaawe Kololo ku wooteri gye babadde bava, abakulu bano baasoose kusikangana bitogi. Era mu kavidiyo akakwatiddwa mu ngeri ey'obubba, abakuumi ba President Salva Kiir balabiddwako nga bagenda mu maaso okubeera nga ate balwanagana, era wakati mu kulwanagana amasuuti ne bagayuza. Omanyi abasajja bano baakasunguyira nnyo, buli kimu kigenda mu maaso okubeera nga tekibalwanya. Wabula okusinziira ku mawulire agaali gatandise okusaasaana naddala mu ggwanga lya South Sudan, Abasudaani baali batandise okukukkuluma nga bagamba nti nno eggwanga erya Uganda teriddamu kuyita mukulembeze waabwe bwe baba tebasobola kumuwa kitiibwa n'abakuumi be. Paka vidiyo eno bwe yafulumye ate abannamawulire b'e Sudan batandika okutereezaamu okugamba nti oke tutegedde wakati mu sikafo ebyabadde ekkolwa tebibikwatako, omusajja essuuti yayolikidde mu kkubo najja ng'eyulise ebyo bye byabaddewo. Twebaza okutuwagira naddala mu package yaffe eya Go Back to School mutuwagidde. Naye abantu ne bagamba nti nedda bannange, lwaki ate ffe abantu abakulu mutwerabidde? Munnange ne tugamba nedda, ffe aba Rosemary Beddings tetuyinza kuva mu bantu baffe ne tubaleetera package y'abantu abakulu okugira omufaliso omunene bwagugwa nga bw'ogulaba guno 4 ku 6 oba 5 ku 6. Ayagala package ya 4 ku 6 tugenda kugikuwera ku mitwalo 33. Ayagala package ya 5 ku 6 tugenda kugikuwera ku mitwalo 38. Kuno nga kugirako duve bwaguuga omuli pillowcases 2 ne kugirako atera ne suuka. Ne tukuwerako pair ya fiber nga bw'ogiraba, fiber pillows. Ne tukuwerako akatimba akafo stand. Ne tukuwerako essuuka kogendo tandikira. Munnange ffe tugamba jangu ku Rosemary Beddings ebirungi tubina ate nga sibyo bino byokka ebintu bye tulina. Eno package tugireetedde bantu bakulu mitwalo 33 aba 4x6 ate omufaliso ogutavaako olugoye nga bw'ogulaba mitwalo 38 aba 5x6 omufaliso ogutavaako lugoye ate omulungi ogwa rose form. Tukubireko ku namba z'essimu eziri awo oba mutu whatsappingeko tugenda kubanga ebisingawo tubibabuulira.